Omukawadde Abanja Ebintu bye yatwala ku Kwanjula Kati amaze n'abanti abiweebwa. NA News Park Channel, subscribing, liking, atereka obubaka bwawo mu comment section. Ono Omuko famire eno terimu erabira obulamu bwayo bwonna olw'ensonga nti nno alemeddeko paka ebintu bye yatwala ku Kwanjula w'abiweereddwa. Jjukira nti bano bakola omukolo gw'okwanjula era munnange ebintu ne bireetebwa wabula ate oluvannyuma omuwala ne yeekyanga n'agamba nti ye omuvubuka yali tamwagala ate era yalina lubuto wabula ng'olubuto ate lwali lwa muvubuka ono. Ekintu ekyanyiza omuvubuka ono n'atandika okuba nti nno Abanja Ebintu ng'agamba nti akooye jogo tajja kubeera nga ajogebwa. Bw'atyo n'omuvubuka we yavaayo n'ategeeza. Ono nno wakati mu kubanja ebintu yaggalirwa era yateereddwa naye nga byonna byonna ebimuleetera okuba nti nno asula mu kkomera nsonga za bintu ensonga z'obutakkaanya bwe baafuna n'omwagalwa we. Kaakati nno olwateereddwa ono nno n'abeera nti nno anona ebintu era yagenze bulungi n'abino nanga we tuli mu kukulaga awo ebintu ne bibeera nga bimuweereddwa mu butongole ensonga nno bwe zityo bwe ziri. Entebe zaamuweereddwa kwessa n'ettanka wabula ate ez'engoye we baazimuwadde yazizize. Katubeere nga tukuwa akatambi kano obeere nti nno obyerabirako. Masaja, Banange mbadde nsaba mbalambulule bannamawulire wadde bamanyi ekyamazima era mbeebaliza ddala kuba baatandika ensonga ne bagiggusa ekyamazima nange saagala ŋŋendere mbusoovu nga bwe evakiriya linze erinnya lyabwe ekyamazima miliyoni emu n'ekitundu gye mwawulidde ku mawulire temmanjibwa nze nategeka omukolo wano ye yagutegeka kwe kwayongerezebwa miliyoni emu n'ekitundu yampeebwa n'ennyongerezaako ezange nendeeta decoration nendeeta disco n'ennyamba zange omukazi eba ekyaliwo kitegeeza mankoze eki naye nze nize mu mukyala ayita mahale gange ensonga bwe zityo bwe zirindoza ebintu obirabye attanka yeemaze n'emuddizibwa ate era n'entebe ne zibanga zimuddiziddwa. Ensonga n'endala eyabadde ereetawo era okukaluba oba eyabadde etandise okuba nti neeyinza obbazza mu mbeera ze baabaddemu nsonga yabadde ya mahare ng'omwana tayagala kuba nti nno awaayo amahare agaamuweebwa wabula nno omukono alemerako n'agamba amahare oyina okugampa eddiini egamba nti munnange oyina okugampa gampa era omuwala munnange omuwala ng'eyakuzibwa n'avaayo bulungi n'afukamira wansi omuwala yakuzibwa ono n'afukamira wansi n'abeera nga awa eyali kubanga kati tebakyali baagalana omwagalwa we munnange amahare ago era omwami naye n'akakasa nti kati amutalase takyayina kyabanja famire eyo buli omu atambuze obulamu obwe. Katukuwe akatambi kano. Mama, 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 mama
Era munanga ebintu webijidua yo bavuze buvuzi paka ewaka nga woli mukulabe motokawo nga kati bali mukusombako ebintu abye bajje kubuko bye bali batwala amukwanjula ensonga no bwezi tyo ate bweziri eruda eyo munange omusajja abadde mutufu okubanti nabanja ebibyo kubanga omukyala ate yafumbye okitegedde naye ate neruda omusajja ono yalaze muko kubukopi katokuwa katambi kano ujepo Wandi tata aruna ebintu bari padde mafina banzijeyo ku polisi na mafina bazene banzijayo ebintu bari padde tebe bazi padde ne tanka na mahale gange era jatula sibabanja era obufumbo bufudde Anneya mburudde. Mkazi anneya mburudde nampe ebintu byange. Mbebasizza bonna ne mama fina. Wanji? Musajja wa Kabaka nnaggulwa ajja ku madamatovu agambye yenna alina omukyalo omulungi amukubire owetwale kakano nakasandikirwa mapu yange yino Ebintu byange bijjeyo birese wano sigenda biteeka mu nyumba bijja kubeera wano ebintu byange nga ndabako kuba mu nyumba nina nga bwenoonya omukyala era yenna alina omukyala omulungi amuleete ndirwedde omuwase empisa zange si zembi ez'omukazi zembi ndowooza n'ebibadde ku kyalo mubirabye nga babalangira Tambuta badde mulabe mulungi wale kwe kumina ku News Park Channel subscribing, liking, atereka obaka wawo mu comment section. Bela mulungi, weraba.